Bino byonna bye twogedde ate kye nsinze okwagala ze kye nasinze okwagala. Nagambye kino abasiraamu okukasubi wano olwe banakitegeera. Kafani fakhra amama rabbi. Kijja kummalira okuzimba mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Singa munakikwata ne mukikolerako. Okusinga kigenda erimu mweka abantu abakulu abafumbo. Bwe munakikwata nja kugasibwa mu maaso ga Allah ne mukikolerako. None yandeese naye ajja kugaziwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tebakyogera almashakilu zawjiya. Abafumbo tebasaasaanya byabwe butakkaanya bwabwe. Eri yabadde ensonga ndala ya mukiki temugitabika ne kino. Nze ne mukyala wange bwe tufuna obutakkaanya tetulina kwogera bweru butakkaanya bwaffe. Ate nga teriiyo maka teriiyo maafi baitun yakhlu min almashakil. Teriyo makaka talimu rangos. Teriyo makaka talimu mutabanguko. Hatta baiti nubuwa. Atuwa ni nyumba yowe chitibu mbaka Muhammad. Waso urangu kena ni mafuna mwabu takorechi. Katibu mwani kwenye mchara kwa wachukulide mwenchimajiti yubili nubu. Wallahi Allah ya chiko ranga fina tetuliba juvu. Tetuliba juvu. Teri mtuwari 100% what? Abali abajjuvu baafadda ne bakola batya nga nabigo yagamba mu njogere muti kamula minar rijal kabir walam takmul minan nisai illa arba. Abasajja bangi kokko abaali batuukiridde naye mu bakyala teriyo ate mukyala atuukiridde okuleka baali bakyala bameka. Kati gwokumukasubi gwoyinza okulooza oyina mukazi atuukiridde tajja kusobyako. Lwaki kojja okusala oluddaawo n'ofuna akakiiko k'abavubuka n'okanyumiza mukazi wo? Noonyini obutakkaanya bwe mwenyina. Lwaki mukyala gwe bwogendako mu katale ate ofuna abakazi bonyumiza obutakkaanya bwe bbaawo? Nzolooza ntuukiridde. Ndi kikumi ku kikumi perfect and pure. Bannaye obufumbo tebabwogerako bbali. Mubyemalire mwekka mutuule bantu bameka? Atali kukola kino kye ngenda kukugamba Allah kye yatugamba mu Qur'an. Bw'oba toli wakukola ekyo iskutu wasmut waktubu. Sirika ensonga zammwe abamaka muzisirikire mwe babiri mufe kisiibo atagenda kukola Qur'an kyekola ki. Qur'an yagambye abafumbo babiri bwe banenenganamu bafuna obutakkaanya yitasaidiyo gwe omwami bazadde bo ne bali ne mukyala wayite mutuule mwekka abali awo mumale ensonga ezo. As a family, mumie kwaliki. Atuba ni imamu ote ya mute kamu Allah. Umurunde mwiki kamu Allah nga kani imamu mwite. Imamu anizo kuja wo for direction. Kuwanga nabaza ni baizo kuja kati mama nchi atiati. Kari yetu mureta wole ni nasiha, kubuli ya kuwa nabaza ni uruna ube ita wakati ni okwaliki. Nena yesi nazim, si chatre kati ya wadijitu tukira. Abantu byamba byamba kakati bitukira ku muzikiti badala nga nabazadde baffe tebakola ki. Nze lwaki ngenda ku muzikiti wa imamu wange nga ne nazaala wange ne sezaala tebamanyi. Ate nga Allah be yasuusa imamu yandize as a last what? Last resort okututabaganya oba tegeka badu ba Allah. Nkugamba nti akhil karim muganda wange ow'ekitiibwa kadar mastata'at ekigero kyonna kyosobola lwana nnyo alla tukhrija mashakilaka zawjiya kharija baitik. Lwana nnyo nti obutakkaanya mu nyumba yo busigale muki tobufulumyanga ennyumba yo li annaka man tuhaddithuha ilayhi manya nti buli ng'obinyumiza imma min ithnain bakwa mbantu bameka. Tegeera wenna afulumya obutakkaanya mu nnyumba yo ku bantu bano babiri oyinako omu gw'okola ki gw'onyumiza bigambo bya mutonotono. Aga nti imma min aduwin samit wa imma min habibin ajiz. Eidha gw'owulira aduwin samit mulabe bo neyasekera mulimu kikondo asanyuse muki
nze mujewo kati nga kangereze ku gwe nsiramu sabo lino kunyimpa nonderira mukyala wo staffula notandika okumbulira mukyala wo ate naddala nga muswahiri kuba abaswahiri baagala nyo notandika oku abakyotala banoma notandika okumwogerako onyumiza nti nze okubanga olwedde ndi mulabewo nze nsekera mu kiti ngamba singa mulemerera nze nekuti emabega nemukola kiti nemuwowa katyaga nti mmanya nti eitha gwonyumiza ebizibu byamakago imma aduwan shamit eitha obinyumiza omulabewo ngeri aseka au habibun ajiz owakala obinyumiza mukwano gwo owannamaddala naye nga ajiz talinawo kyakukola ki tagenda kusolovinga any problem era agenda kukoma gwakubiwulira ebyama byammwe nga cannot solve anything onyumiriza owo omukwano atasobola kakati ki ekiyinza okusamisa kwabo ababiri kuliko kubumbya kusamisa omulabe akusekerera ne mukwano gwe atasobola kubaako kyakola tagenda kuwa kumaani ku mukazi atereere kati the better kukola ki yenna atalirrede kukola qurani kyegambye kusirikalya eddagala abanga abasiraamu lekeraawo okutuleetera ku mizikiti nga munyemyanyemyani muza wali ku mbalaza nikola olukukuulu mutunyumiza ebyomu makaga omukyala wange takola bwati mukyala wange takola bwati wallahi oswala buswazi newange gyebirinze gwokola ki ate gambye nti olaba n'ennyumba ya nnabi mwabeeranga mukko otakola ki otakwatagana ne mugenda ku majangu omu asirise tayagala kunyega muki kunyega munne ate ne basahaba bamanya bakitegera nti yadde maka ga nnabi musobola okubaamu obuki obutabanguko Umar ibn al-Khattab yakeerako owekitiibwa mpaka Muhammad akeddeyo okubaako omusonga za makage zanyonyola eri owekitiibwa mpaka Muhammad naye agenda okutuuka ewa nnabbi tanaba kutuuka bulungi alengera nnabbi akutta omuki omuggo Umar ibn kiwange kiraga kitonoze sinatuuka ate kukwata muki kanzireyo nasalawaabwe tekuba akole ki nabbi yamulege n'amuyita yali afunye ekirowoozo ekikyamu nabbi yali tali mukuba muki mukazi we nabbi kwekumuyita namugamba nti ali tonteebereza okuba nti nfunye okutabanko gyamu umaru yali amugaye nti nze nzizeeyo yabasuba bakukyendabye ngaate nze nzize kubuulira kyange naye tikyendabye kyekikoze ki nabbi namutegeeza nti ffe tukutte muggo kukuba wasabu kawazabukana akaki akanyaka nobuno obunya bubeerabeera ku siringi guno kyekyali kikwasiza omuggo nabbi akuba kati umar nakiinterpreti nga bulala naye naye kyenjagadde muti ne basahaba baategeera nti ekiri ewaabwe ne wanabbi kisobola okukola ki kyobola ye kyeyali atutte nti nze olaba sinnatuuka nakukwata muggo kambireke bule sinkole ki nzira yekka so ebigambo ebyo mubikwate nabiri musanvu byembawadde yajibu ala almuslim an yahfadha sirran bikakata ku buli musiraamu bikumanga kiki tusaba allah tukase mubituulidde tusaba allah subhana wataala atwongere okumanya tusaba allah subhana wataala atukume nga tuli basiraamu era tute nga tuli basiraamu tusaba allah tuyijiwalise emaali n'abaana atatusonyiwe ebyonoono byaffe ebinene n'ebitono tusaba allah subhana wataala atufuulire obulamu bwaffe obwemaaso nga bulungi okusimba obwemabega tusaba allah jalla waala atukuze emitima gyaffe ku shirik n'obunanfuusi tusaba allah jalla waala nga bwatukuŋŋaniza mu muzimbo guno gw'ekitiibwa atugatte mu jjana wamu n'obwekitiibwa mpaka Muhammad tumusaba allah jalla waala atuwe okugenda emakka emirundi n'emirundi tumusaba allah jalla waala bwana batusize okututta atutte nga tuli bakkiriza abannamaddala abanywevu ku kigambo ekitundu ekinywevu la ilaha illa allah muhammadun rasulullah
Sala Allah jalla wa ala atteke mwaba bagenda okuwolereza owekitiibwa omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam tumusaba omukisa mu maali zaffe mu bantu b'amaka gaffe tumusaba omukisa mu mirimu gyaffe tumusaba omukisa mu buwangazi bwaffe tumusaba Allah jalla wa ala atutaase amazambi atutaase endwadde ezito ku mibiri gyaffe ng'ensimbu nga shayatini ng'okukuba eddalu atutaase endwadde zonna enzito ku mibiri gyaffe tumusaba Allah jalla wa ala atutaase abeesaalwa atutaase abatatwagaliza atutaase abalabe baffe abatwalidde n'abakafiri wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.